Tugenda kusunsula muyimbi Lucky Dube obutegere obuvo n'ebuddo tusinzira ku bintu byemusaba. By the way, naffe netugamba nti okay, okusinzira ku kino na kino, katubawe omuntu ono mwongere Sooka omunyonyoka. Obagambe nti Roni ne Katabira Yes, ku New sebo. Arrivals Saloon ewandegeya Emabega sticker w'akatale bazirina awo. emabega w'akatale. Yes, sebo. Balina Sebowa Richard ku Washing Bay ne Tamale. Yes, sebo. Bagaba sticker zonna eza Radio 4. Batumiddeko, mwebala okukola omulimu ogw'ettendo, muganda wange. Muli bakabi nnyo, muli big. Lucky Dube, akayimba akali mu background bakayita "How Will I Know", nategeera ntya? Nategeera ntya? Ah, nga yeebuuza nategeera ntya nti omukazi gwe onjagala. Okitegedde? Okitegedde? Agamba omusajja, omukyala alina omusajja omulala, ate nze gwe njagala. Ate mu kibuga kyekimu. Okitegeera? Mwawangaalira. Mwaka gwali gwa 1986. Yes, sebo. Weyakubira akayimba ako. Twafunye akayimba kebayita "Crazy World". 1991. Yes, sebo. Ng'ayimba ku bintu ebigenda mu maaso mu nsi okutwaliza awamu. Ono nno oyinza okugamba nti wetujja ku lukalu lwa Afirika oba ne tugendako n'eri mu side z'e Bulaaya, oyinza okuba ogamba, oyinza okugamba nti ye Michael Jackson we Africa. Okitegeera. Olw'ensonga nti naye yenyigira nnyo mu kuyimba ennyimba ezirina message nga ziyamba abantu, si kweyamba ye nga ye omuntu okukolamu ssente, naye yayimbanga obubaka. Nayimba ku slave trade, nayimba ku bakyerupe okuba nti batuluganya abaddugavu, nayimba ku bakazi Obusosoze abenzi, obwaliwo. Obusosoze obwaliwo, nayimba ku basajja abenzi, Okitegeera. nayimba ku alina muzaddewo naye nga yakugendako. Abatemu mwenna babuulira, nagamba lwaki mukola ebintu ebyo. Okitegedde? Nayimba ku babatman abasiyazi, okitegedde? Yayimba ne kuba bad mind nti leero nze, enkya ggwe. Okitegedde? Bwe bagula neighbor, manya baddawuwo. Okitegeera? So Lucky Dube yayimba ku bintu bingi. Omukulu gwe twogerako ono, Lucky Dube yaani? Yes, sebo. Tandika. Azaalibwa omwaka gwa 1964. Okitegedde bulungi? Seba azaalibwa, yava mu East, era nga nze bwendi. Yes, sebo. Bayitayo Empumalanga. Empumalanga. Kitegeeza sunrise oba east. Yes, sebo. Okitegedde? Bulungi nnyo. Yali East Transvaal ebiseera ebyo, kati ye Mpumalanga. Kitegeeza bane mutuuma abaana amannya agalina amakulu. Okitegedde? Lucky Dube amannya g'amatuufu gabawe. Ye Lucky Philip Dube, yali Lucky Philip Dube. Yes, sebo. Ono gwe twogerako yatandika okuyimba ku myaka 9. 9 wali okola ki? Egy'obuto. Awo wanyini nyini Dube nga yetugambye yayimba ku bintu bingi nnyo ebyenjawulo ebyali bikwata ku myoyo gy'abantu. Yensonga lwaki Lucky Dube bamuwa n'ekitiibwa ekyokuba African artist, African reggae artist of all time, greatest of all time. Teri muyimbi yayimba reggae music kusinga Lucky Dube ku lukalu lwa Africa, era ekitiibwa ekyo kyamuweebwa wali ewaabwe mu ggwanga erya South Africa. Buli nsonga agikwatako. Yes, Era ojja sir. kuba prisoner, tayogedde ku slave, Yes, sir. alina prisoner. Bwadda ku baana, Yes, sir. naleta "Think about the children". Okitegedde? Onalyo bala mutumutumidde. Okitegedde? So yayimba ku nsonga nyingi. Ono ddo career ye nga wegambye, atandika okuyimba nga alina emyaka 9 egy'obuto. Atandika okuba endongo 1979 mu group bali bagiyita the Skyway Band. Okitegedde? Era amala abeerayo, n'amala n'ajoininga group oba n'akola album gye bayita the Super Soul mu 1992 ng'ali mu group eyo gye bayita the Skyway Band. Amala avaayo, abeera signed ne record label gye bayita Gallo Record Company. Omwaka gwali gwa 1984. Awo nga atandise okuyimba obwombiri bya bandi ng'akoze eki abivuddemu, era agamba abantu abamusikiriza okuba nga kuba style ya music gwakuba. Kwaliko omukulu gwe bayita Bob Marley okuva ali mu ggwanga lya Jamaica, kwaliko omukulu gwe bayita Peter Tosh, Peter Tosh. kwaliko omukulu gwe bayita Fela Kuti, kwaliko omukulu gwe bayita Burning Spear, effumu eryokya omuliro. Obategedde, sebo. Yasooka kweyita Lucky Dube and the Sebo. Super Soul. Manager we n'amugamba, Biwanvu nnyo. "Super Soul gigyeeko." Eyo sebo. Sentence tetuli mu kusoma luzungu. Yes, sebo. Sigaza Lucky Dube. Okitegedde? Bulungi nnyo. Nakisigalamu. Era albamu ezasinga okuba ezakabi, akuba albamu gye bayita "Rastas Never Die", bwamaze okufuna manager oyo gwegambyeko. Mu 1994 akuba Think About the Children gyoyogeddeko. 1995 awo Muzeyi Museveni ng'ali mu nsiko wano e Uganda, akuba kano akayimba ke bayita Slave. Yongerako nga gakyatokota. Nga gakyatokota. Kano ke bayita Slave gafuluma omwaka gwali gwa 1997, Muzeyi ng'amaze okuwamba, alina omwaka gumu mu buyinza. Prisoner, album namba yafuluma 1999. Bongereyo aizo. Sebo. Yes, sebo. Wali adabuuza. Eh. Kigambibwa nti Lucky Dube bajjajjaabe, jjajjawe kennyini Yes, sir. ava Zambia. Kituufu nnyo. Okitegedde? Era ojja okuba nti mu South Africa, waliwo sorry, migration kyetwasomako edda, movement of from one place to another. Yes. Okitegedde? Eh. Eh, obadde okyakajukirako? Okitege- Nyinza okugamba, what is migration? Ojja kunziza mu Gipirian Labongo. Eh? Ani yabba empiki ya munne? Eyo tojja bigendamu. Abakasi. Kati migration eyinza oba yaleetera Lucky Dube okuba nga agenda mu ggwanga lya South Africa, naye nga ayinamu omusaayi Omuzambia. Bali banonya ka greener pasture ebiseera ebyo, nga bw'omanyi. Aha. Kakati kiki kyogambyeko kituufu, omusaayi mu Zambia gukola ki? Gwe guli. Era bagamba nti half Muganda, half Munyankole, nono half mu South Africa, half mu Zambia. Okitegedde. Akasayi kava ku bajjajja ne bajjajja. Genda maaso. Sebo, Lucky Dube yali shamba boy. Gwe shamba boy yali eyo nolowooza nti oli kikuba. Yes, sir. Sajja yafiira mu bitiibwa, naye yatandikirawa? Shamba boy yakola atya mpozi? Kale ng'abeera waka, ayambako mirimu gya waka, gendako mu nnimiro, kola bwoti, yoza ku motoka. Okitegedde? Yes, sir. N'akikuba. Era weyogedde wali nti yatandika okuba endongo, yagenda mu Sky Band ng'ali ku ssomero, okiraba? Bulungi nnyo. Eh, yakubako ne muganda we endongo, yamutwala n'amukubisa endongo awo ne bayingira band ne bakikuba bubi nnyo. Yatandikira nnyo. okubira endongo eyo mu 84, 85. Yes, sir. Eh, genda mu maaso, Janepi. Tukuwali album ezakabi Lucky Dube zakoze. Waliwo eyambuuzizza, Lucky Dube alina abaana bameka? Lucky Dube alina abaana 7 omugatte, naye abamanyikiddwako bali babiri, kwe kuli omu gwe bayita Nkuli Dube ne gwe bayita Fokozani. Nkuli oba muyimbi? E, muyimbi. Ono gwe bayita Fokozani Dube, abo babiri ensi bemanyi. Obadde nga agenda okwogera ku Zali omukanzi. Aha, nedda, si Zali. Okitegedde? Bamuyita Fokozani Dube. Abo babiri ensi yabategeera. Ah, naye bali abasigadde abataano basigala bali mu kye bayita low profile mu luzungu, nga beekuumira wansi, naye nga gye bali. Era olirabuuza Lucky Dube yalina abakyala bameka? Mwaganya ebintu byabakyala banna. Okitegedde? Lucky Dube alina omukyala gwe bayita Zoliswa Mbele. Era Oyo gwe nno, yafa naye. Ah, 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 ono gwe bayita Zoliswa Mbele yayiri mukyala we owokubiri, yamuwasa 22. Kati gwe yafa naye bamuyita Zanel Mbele. Eh, Zanelo, yes. Yes, omukyala Zanel Mbele. omweru. Eh, oyo yamuwasa, n'abeera naye kuva 1999 gwe yatandika naye career paka 27 we yafiira. Kati ono Zoliswa Mbele yali mukyala w'ebbali, kitegedde? Olese No kajjayo. Yali mukyala w'ebbali, star abeera star. Okiraba? Okitegedde? Kati wano badisako e Uganda, Kyagulanyi mumanyi Babi, naye ayinayo omukyala omulala, mbadde mukimanyi? Oleeta byaki? Okitegedde? Naye Ah, janno oyagala entalo. Si ntalo, naye ebbanga ezaako okuleeta bwino. Okitegedde? Otegeere. Anyway, Kyetwogerako. fe wano tuwa bwino. Chameleone alina Daniela, waliyo Dorotia. Yes, eh, Okitegedde? omuzungu. Omuzungu, otegedde? Naye Dorotia yasookawo. Teyali Yasookawo. webbali. Daniela najja oluvannyuma, naye nga naawo waliwo abayiseewo awo kiyita mu lujja. Eh. Lucky Dube Yes, sebo. ajjawa inspiration y'omuziki? Gituwe. Okitegedde? Yes, sir. Wali abasajja bayitanga Rastafari movement e Jamaica. Okitegedde? Kwabalabira bano abakkiriza nti Jah bless. Okitegedde? Abakkiriza mu Rastafari ja. Rastafari, kyobalaba omusajja yali asiba amadred ago. Yes, sebo. Lucky Dube tosobola mujjako nviiri ze. Bino bakoze alien skin, aa. Nate Lucky Dube Oba gundi ngenze Bob nnyo. Marley yagamba, you don't have the dreadlocks to be rasta. Tolina kuba na dreadlock okuba omulasi. Yes, sir. Eh, tugenda mu maaso. Soka okubemu akayimba tulabe. Yenze DJ Janepi Uganda ne Aizo wekikadde. Dakiika zizo tuzitwaliriza, tulina dakiika zaffe 25 okulaba ntuyingira essaawa yaffe eyokusatu. Tujja kuba nga tubawa omukisa ate okubuuza ebibuuzo. Wali luddawa? N'ebintu ng'ebyo lwaki nedda? N'akajja. N'akajja tujja banga kajja kajja tukagaba. Kuyitamu. Okitegedde? Eh. Kayimba bakayise "Back to My Roots", kafulu mu mwaka gwali gwa 1987. Era akayimba kano "Back to My Roots" era agezaako okuyimba ku mbeera nti azzeeyo ku nnono, azzeeyo okuba mufirika, era nga bubaka bwagezaako okuwa abantu n'ensi yonna yonna nti abaddugavu tudde ku nnono bannange, tugende ku bintu bye twakuba tulaba, embeera ze twakuliramu, empisa ze twakuzibwamu ezaffe enfirika, tuleme kukoppa mbeera z'abakyeruppe. Bwe bubaka obwali mu kayimba Mu kayimba kano. Ke kamwe alina wagamba nti, "I went for a party, Yes, sebo. but I played the music I didn't like. I was Yes, sebo. disappointed." Yali Eh. kitegedde? Yes, sebo. Kyava ku miscarriages, so naye yawonera bwakatonda olubuto obutavaamu. So yakula ne jjajjaawe era amwagala nnyo. Lucky Dube yafanga jjajjaawe mu bulamu bwe gwasinga okwagala. Okitegedde? Yes, sebo. Eh, Lucky Dube yafa alina albums 22. Yes, sebo. Zonna zatunda, ezisinga zatunda. Yatandika ne music bamuyita mbakanga side zeeyo. Bakanga. Mbakanga bikanga, ssebo. Bw'okissa mu Luganda wano naye atukanga. Okitegedde? Alyoka adde ku reggae. Yes, sebo. Yalaba nga kiri kitunda, yatuuka n'akubamu awo omuzinga tegutambula, n'agamba nedda, tukwate wano. Kanjuse style. Eh, Lucky Dube eno ng'ojja okuba omuyimbi, yali musajja muna business, era yalina restaurant gye bayita Dubes Restaurant and Bar, okitegedde, mu kibuga Johannesburg. Mbadde manyi ogenda gamba ewandege yandi. Ah, nedda. Okay. Eh, bali bagiyita Dubes Restaurant and Bar mu Johannesburg. Era omusajja ono yalina nekibayita Lucky Dube Foundation. Eno though yali business, naye kyali kibiina oba kitongole ekiyamba ku baana okusoma, n'abayimbi ab'enjawulo abato abatandika nga basane music. Kakati omusajja ono era yapromotinga abayimbi bangi nnyo mu record label ye ne mu kibiina ekyo kyeyakola oba foundation gye yakola. Bamenye ensi bamanye. Okitegedde? Eh. Nga sinaba bamenya, Lucky Dube ono obadde okimanyi nti yazanya ne ku firimu? Eh, yali film actor. Eh, yazanya akafirimu ke bayita Getting Lucky mu 1990, n'azanya akafirimu ke bayita Voice in the Dark mu 1996, n'azanya akafirimu ke bayita The Man, the Music mu 2000. Waliyo ne Lucky Strikes Back. Okitegedde? Eyo firimu. Ate ng'era yali muwandiisi wa butabo. Okitegedde? Waliwo ke yawandiika ke bayita Reflections, ako yakawandiika 2005. Ne firimu eri gyegambyeko The Man, the Music, yagiwandiikamu akatabo. Lucky Dube afa atya? Tukyali ku mwana mulenzi Lucky Dube. 103.3 Radio 4, ensusu zikwoli Janepi wano ne Aizo wekikadde. Akemba bakayise "The Way It Is". 1999. Yes, sebo. Kafuluma May 27. Weewaawo. Akayimba kano alina line gyayimbako esinga okunkwatako ennyo. Yagamba, "Be good to the people on your way up because we will need them on your way down." Kankuteko nnyo. Okitegedde? Beera Kivunule. mulungi eri abantu ng'oyambuka ogenda Ku waggulu, madaala, kubanga ojja beetaaga bakukwatira eddaala Ng'okka. ng'okkirira okomawo. Okitegedde? Weeyise bulungi ng'ofunye oba ng'ogaggawadde, kuba ate bw'onaagwa noyavuwala, bano bennyini bewaleka emabega Oli kwani? ojja beetaaga. Okubaani? Ndi kuba bad mind people. Okitegedde? Bakayise "The Way It Is", ng'agamba nti bwe bityo bwe biri. Buli omu yeetaaga Alina munne. wagambira nti no, now that you got what you wanted, you don't even know my name. You don't want to know my name. Olwokuba nti omaze ofuna kyoyagala, n'erinnya lyange tokyalimanyi. Okitegeera? Mwe abakozesa bannammwe, n'obako w'otuuka nakubira essimu n'ogituga, nakubira essimu n'ogamba ani ono, n'ogeza amaanyi. Kankuddire. Weefula tamumanyi. Okitegedde? Muganda wange, naye ng'omuntu oyo yakuyamba, Katonda akukkeko otegere nti mutonzi waffe yasalawo bisobola okukyukamu, neweetaaga omuntu oyo noddayo nga weebwalabwala, Okitegedde. naye nga takyasobola kuwa time. Ze nnyimba Lucky Dube ezamufuula ow'amaanyi. Yayimba ku bintu ebikwata ku mwoyo, gamba nga nga tulina Jose Chameleone wano agenda okuyimba ku resort wali nga 26. Ekimufudde ow'enjawulo, ayimba ku nyimba ezikwata ku myoyo, ennyimba nga zibasiima. Akasajja Ogenze. kakuba. Okitegedde? Eh, Basiima ogenze. Terina nnyiniyo. Katupakase. The way it is ono kuzaala Kediba omuteekamu tuluba ki? Luyimba ki olwefaananyiriza bwe luti? Ah, basiima ogenze. Basiima ogenze. Eh. Oba terina nnyiniyo? Terina, terina nako si kabi. Ewa, tugendere awo. Tuli ku Lucky Dube. Lucky Dube afa atya? Yes sebo. Lucky Dube, omwaka gwali gwa 2007, yattibwa n'akubibwa amasasi mu ntiisa. Yattibwa omwaka gwali gwa 27 mu ntiisa ey'amaanyi. Omwezi gwali gwa 10 nga 18. Bulungi nnyo. Yes. Abamutta basobola okuba nti babakwata, era bano bagubasalira nga bamaze ova ogenda ku remand. Bali abavubuka 5. Yes ssebo. Babakwata abasatu, ababiri basooka ne badduka. Kati bano abasatu okwali Mulanga, omulala bamuyita Mbuti Mase, n'omulala bamuyita Luande Zowa, manya gaba South Africa mazibuzibu. Be babasentensinga for life. Ne gwe bayita Bongani Ndweni. Oyo oyo bamwejereza. Ne gwe bayita Thabo Mafokeng. Owulidde? Actually, kuba n'abasajja bagamba tebaintendinga kutta Lucky Dube ng'omuntu, baali batargetinga motoka ye ekika kya Chrysler, ozimanyi? Yes ssebo. Roni tumutumidde ku pine yagitegeera, ne Richard Twesige bategeera emmotoka abo. Yes, ssebo. Okitegedde? Kakati baali bamanyi bagenda gibba ku Nigeria, bali mu akabuga bakayita Rustenville, kali mu Johannesburg. Yes, ssebo. Johannesburg eri mu state bagiyita Gauteng. Gauteng. Nkulaba. Bakisinganga bakyogera nti Gauteng. Gye babeera nga oli South Africa awo. Tubeerayo, ngenda kutwala. Yes, ssebo. Buli olaba emmotoka eriko G, G, GT Yes, ssebo. ebeera eva Gauteng, anti tuli mu season y'abasama. Yes, ssebo. Kati bano abasajja baali bamanyi bakuba mu Nigeria nga bagala motoka zaali zibuze, naye nga ndowooza wali yagibatuma ne bakuba Lucky Dube. Bamukuba amasasi 2 n'atalantuka n'atomera omuti. Lucky Dube teyavaawo, yali agenze twala batabani be 2, ewa kojjaawe mu kabuga ke kamu. Bwali budde bwa kiro, Lucky Dube embeera eyo n'emutuukako. Okitegedde? Era amawulire gakeera ku makya ne gasaasaanira emitimbagano. By then Facebook yali yeratise okujja ne radio ez'enjawulo nti Lucky Dube avudde embulamu bw'ensi. 27 ayira oddawa? Nali ku campus second year. Yes, ssebo. Oba third. Bwe watyo. Weewaawo. Nakaabawo ssebaawo. Oba nali mu kyamusanvu. Ssebo, ndi mukulu, obadde Kitegeera bulungi. Yes. Lucky Dube yoyo, unless muna kyotwongerako, Aizo. Lucky Dube wayogedde ku baana be. Yes, ssebo. Twakimaze. Mbadde nkyayogera ku nfa ya Lucky Dube. Abasajja abaamukuba bambi nabo bejjusa lwaki baakubamu omusajja oyo. Actually, omusajja omu ku baakuba, mukyala we yali witness, yagamba omusajja bw'amala okukuba n'addukira ewaka, kuba motoka yasensebuka nga tekyasobola kubbibwa, nga tekyakola makulu, nga amakulu gaaki ekyokukuba kiwedde, n'addukira ewaka we n'atuula ku mawulire alabe ki ekigenda mu maaso. Agenda ogamba naye ng'enfa y'Lucky Dube ng'agimanyi. Mukyala we bw'amubuuza nti kiki ng'osirise, totera kuba bw'oti, namugamba wayi wali amawulire gempulidde nti waliwo omuntu gwe basse, naye katulinde tulabe. Mukyala we leita yamuwaayo n'agamba nedda ssebo, tetujja kukola mbeera bwe tutyo. Ndowooza Kitegedde. kitegedde. Lucky Dube yatufaako era yaziikibwa. Yogera ku award za Lucky Dube, ssebo. Nga tunabagenda mu award, abasajja bano babasalira ekibonerezo kya kubasiba bulamu bwabwe bwonna. Ekyo kituufu. Bulamu bwabwe bwonna. Nali njagala babasaleko emitwe, kozi amateeka tegakkiriza. Ofuuse basajja mivule, ssebo. Kozi yagamba ki? Awards za Lucky Dube zeyawangula kwaliko Kora Music Awards, South Africa Music Awards n'endala nyingi nnyo. Waliwo gye bayita OK TV, yamuwa awards. Yali y'amaanyi Ne Ghana biseera Music ebyo. Awards, South Africa, ezo awards zonna yaziwangula Lucky Dube. Zaliwo mu biseera ebyo. Yes. Kale.